Oh yeah. Amanyi gamagazi nabagafa busa. Ekisa kya magazi nacho chafa busa. Alinganda n'emikwano abazadde n'abaana babosi n'abakozi bezanya sindiketi abantu bakusa balimba. Safari kubabwe ya vula. Muli bantu wanaba jabo vuna. Nizwa wala ozanti nze ya vuza safari. Kubabuli wana agenda wenti safari na vula. Siza sina wakuda. Nzirira kale kambele wana wabwe. Kwe gamba, nze kwa yagalo kulete lebizi bungabu wabirete la safari. Siza nze sina fujoli onali ngeenda kukula. Ela sigaenda kujamba na mtu yena. Oliwa dembo kubeda nenafuna o siza. Nja kubeera wano, wano nkwatibwa ekiso nteekako eyo. Mumunanga muyinayo akookulya, munanyambanga ne mumpasiza. Siriki, nze wano sikwagalawo. Era tambula oveewo, bw'olimirawo ngenda kuleeta poliisi. Nsuza ne poliisi nja ginnyonnyola nti wali baze. Nja ginnyonnyola buli kimu. Ono ginnyonnyola? Nja ginnyonnyola kuba sirina wakulagasiza, gwe taata gwe maama. Kale girinze. Kakati, sina songa nze isola kunyimiriza nawe. Kwaza simanyi na jibaa kulonda. Waja, unakulabanga wanoyoza bintu na kufumba mele. Mpunyavuza wano. Atele otanika kumanyira bantu. Nsinganza mune nkulabango manyirele na gwe. Singanza mune nkulabango manyirele na. Tomanyi, sikumanyi. Ndaba mbuwa za kuno. Bao taina bwali. Choi na bwori, temumani we muri wano, tomani weza kuwa wano, nga muta nika kumanyi laba. Oyo gerangani. Omusikawa magezo we songa. Wano huwa mateka, resho de wano uga wera. Kazi wa chitangi. Mkwano kwate kubo de uwe vio vya gana, katoze we ufuno vuda mumbano. Kwate kubo de uwe. Banime vuda mumbano. Siza ya ino kungamba, vio ngamba, siza kukingamba. Siza wachikate. Wachikate ya mwela takati goti nyo wano. Siza wachikate. Kwa hata mkazi wana awe mkwate kubo mfunume nyumba yangi. Tonda mkoze sa komandi ingirangwe, jingo kora konsuli ya niye miko na mani yani. Ogea kuko na chibu. Leka siza mbamfuge goto mfuga. Katika game vigambo vini. Singota muno kore sobi eyo kumanyira lena ngenda kufumya wano nisisa. Ucho kubuli. Tasobala kumfulumya. Nkubuli. Tasobala kumfulumya. Atacho kubira kubira mukalo kuno bwa kumanyira manyira. Ya fulumya gwe. Ya kukuba. Gwe. Ya kukuba. Nja kukuba. Punyafu. Tusene kwa ye ngombo yoku. Ngo kubana. Ori punyafu. Ya kukuba. Kwa mkwano nkwa de chitibe chimara. Lekera okumanya no kumpisa mwama. So ngo nkuma mpita mwana. Ani kosoga mwenga. Ngarachi sikusonga. Ani kosoga mwenga. Ngarachi sikusonga. Tamasoga mwenga. Ya kusonga. Banange, weewuunyisa. Weewuunyisa, onsanyusizza, kale kwe gamba nze. Nnyumiddwa. Olusonyi ogamba nti nze nsanyuse kubanga tebibadde birungi, naye ate nze nkusiimye nnyo. Ebintu ebimu byewuunyisa. Sometimes tulowooza abantu abakulu babeera n'amagezi naye kyewuunyisa munnaye nti bakulu abagaleka wansi. Kubanga kati sisawo ye yandibadde atula wansi n'akubulya n'agamba munne tukola bw'oti, kola bw'oti.
chine unisiza nyonti guamu bolirira. Chochira ganti amagezi matoni. Unonso ni mvuma sistawu. Na yaba zara yomu. Ngatu zara yomu. Hey. Kati ya amagezi agugata ina ya tuwala mba. Simani. Muna nge sigara vocho. Tambula vocho. Bena niempisa. Oline waku jakatia. Nyamba. Nge sigara kumumu. Nga uochi koze. Bena zensemi ya semi. Wala Mayra. Zini nempisa. Zini nempisa. Wakua bantu wa mtu vachiraba. Era ndiko limpisa. Era ndizira. Garo wakuba. Esa wayuna ngenda bavira. Ngende makaga. Kuwanga ni hele no mwuri de angoli. Katimba ni nogenda kuwanga yandit. Nkola gawa. Hele na yani akugawa. Hele na zaina chali wani. Echo chimanyi bulunji. Ama kaga ya bagale kayiri yeri. Oha bagatunda. Anti bagala nyeri yungazi. Bagala nyoseti. Nibasala oba jiba tuwe zinge kuwano. Faba ino bako vile ntuli nibaji. Abo mnyumbu. Omuli Siza. Omuli Ediga. Atenze ndi mchala wa Ediga. Echitegeze witi wabia Ediga vyo nambi ambale. Katuwe mugamba nti ngambi, taina na kuongira nyo. So we ngamba nti nogenda sigara toina jolaga. Hile na yani akujawu. Haa yani. Katinze ngamba nti ogenda kusigara wanu toina jolaga. Ne wana alekana damu mwanya alekana nye. Nyewe mbasa zeo mbasa zeo. So katuche mkusaba, nisavo sigari mwiniza. Menza mkwano, ngena sigari lao dala dala. Katungumiza. Chichi mama. Eta nakulinze dane nganda batoja. Bane chayina vya maliliza mtisenge. Nesigama ati mkwe isu za mumaso. Kupado ngambachi. Ati mbado njagala kusibula. Sibula? Ula gao. Nenda kufa. Nenda kufa? Wachubo uchogiru. Unawene vya abade wejo. Kumatata. Kati nchimanya nonya kuzitu. Naye tutsinzo okunna mambi yonna kubanga nga sifunye okusanyulya obufumbo ate nga mbadde mbwagala nnyo nange ndabye okusanyulya obufumbo nekirala sizadde kuwadde ku mwana kyennumye nnyo naye sinakyakukola kuba ffenna tulina okufa naye mutima wangamba nti oyina boyfriend. Nisubira okuba nti esanyu ly'obufumbo badde olifuna bulungi. Sina n'ekimu kye nnali nkoze nayo. Kuba namugamba, kubaako kye nkola nayo. Kamala kunnona mu butongole, kata nnaba kikola. Naye nkubuulire teweraliikirira nnyo bw'oti. Matata tasobola kutta. Gulako nkiwulira mu mutima mu ddala tasobola kutta. Kalulaba, engeri matata gy'amanyi nti wano w'obeera. Nze mbadde nteesaba nti, kwate kuba ogenda wa boyfriend wo. Ogira weekweke eyo. Madada tasubula kumanya wa boyfriend josula. Ana gendo kujo kuno nyeza wano, ngatoli iwo. Genda wekweke yosirike, tajia kutegira joli. Nanti mkuhuliru, ata uba mfaka mchini. Ninga sigenzi wa boyfriend wange. Ati wachi. Kwa chintu chenna mugambo kula, chichi amulemi. Na ye mbadde nkusaba. Na chintu chinoko genda chingambira anko Siza. Baba gweke nyini ugoso wole chingu lila simani. Chichi. Mbade nsaba. Mwembanga ufude. Bangze kere jebazi kamangi. Era. Muteka wei chipande jineni. Echidaga. Mutima. Matata. Ya musi. Oh God. Vinto. Hmm. Nzi wanompuli langa kuko yeo. Mkoyo obuvuyo obo. Gwoleto obuvuyo wano. Pagamba ube. Wano wafuko bachichi. Baga. Bacha ankara nyabulichimwe chidi wano. Mkoye ingani. Gwe ingani yanko. Mkoye inganze Edgar mutabani wa magezi. Enza ni mutabani wa masiru. Ani masiru. Amuli mutabani wa magezi. Hei katatoyo gedati. Neto ina magezi. Hei. Wande badori wanongo ina nepisa. Nga wetu wala mchitinti uli mwana. Bakufuga, bakutwala. Gani ya mfuga? Ife wanano fati kufuga ngani guwa manyiri. Apinto njagalo tegele bulunji. Omanyi chicho tegele kone chitaina kukola. Muino buvuyo bunji. Mumu leso buvuyo anene waka. Mumu tuchankala nya. Eh? Nye wakigamba kongo soro yako wani kendobozi ngo. Atakubuzi. Siza inawo
omukazi gwoine mpekera yoyo kicho kitempekera kale oyina omukazi nange nda omukazi mbera ati anganza cheko la chechibi za siri wa wanu achota na bategera chevude kugama ati mukatuwe akakuto ina magesi togalina togalina toda mukunzu bakwa tapinto ne bakwa maka ne mchene mukazi one ngamina bakaga muri matongole neka twachi mutwesi wako wane ndiwone sisa amakaba kati yaganyaga bakati yaganyaga rashi waganunura ndaliga sokola sente na sisi za mkapana ya mumterere echi zana kale za mkapana muchibwe zana kama tingule ngaga jalido muri mugo ngane kulaga jalido baka si yanyagawo ngaranyaga mwe chaka gobori kati ndi wano fulo mugesi wano wafe wendi echi bobo yagala kutegera chiche endi nkulabo tansho kumera na ye ngenda kuza je wavagwani gwe omanyi mukati muchato lya mweli embera sitegera ye tegera ngenda kuza je wavagwe igwe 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 zemuna yekubolire ebintu bineno binawulide nze tebyampisiza bulungi ebyokuba nti mama ababibeta kabamulumbye ne bamukuba ne bakuba neddera ekyaddalanze kyanera likiriza era nze mbadde ntesa tuyimuke tugende tujeyo mama bakale tumulabeko tumanyeke ekigenda maaso nze binera likiriza okosi bino kweyalikiza naye ate gwe songa zoli mukate sawa zinafe twabimanya ta twabitegera ta kati guli mabega wa mawulire woshitegera so uchobo manyanti mama ita inabuzibu hali ya vaya mpano ke ya ne nganze temungamba ko eh ali twandi kugame ko twandi kusanze wa mama twandi kujewa sibera wano titwa kuno nyanga tola bika ko olwe twabimanya nobo chitegera so kachi tuino kola tuina kwata ne tugenda nga tugenda kuno nyaweza kubintu bya mataka chechuka Ninga ye mama taina buzibu era ali safe wali. Kali katugambi mama ali safe echo kitegeerekese. Na yate ttaka. Kubanga abantu abacha asobola okudda. Mm. Tuba tuyetagane tulondwa ne tumanya chichi tufe chigenda maso. Ne chicho yogera ko chichi tufe tuno kola tumanya tuno kumanya chichi buzibu vawa. Ani ya chikola. Ne kati gwe mundowoza yosubira. Ani ayinza kola ekintu echo. Anti nange chenneboza kubanga. Muri eri nebuza nengamba singa muzeyi yatunda ettaka eryo nga tukimanyi twandigambye nti oba nkayana za ttaka balwanira dwanire naye muzeyi tatunda nkokuttaka ate bwe tubala abaana ba muzeyi be baalina mulimu gwe mulimu siza lwakuba siza pinta amuboolaboola n'agamba simanya mujjana nnyina naye era asigala mwana waani mwana wa magezi kati gwe siza ne pinto mubawala mulimu nze ne balungi mukutunula okwange ndabira ddala nga nze Feva magezi ne balungi wali tetuyinza kukola afosi muli bana abantu mina kye tukola ne mubalenzi igwe sina kya kusubiramu siza ye bambi musajja atwali awo na ye pinto pinta ne lalikiriza gogo subira gwe nina mwaka antu gwenda bamwembeera kitufu kyogera ko nti pinta inovu fuyo na ye bambi nze subira kuba nti pinta so kola ekintu ekifananyiza ko bulichito Wa fine pinto akola obuvuyo tumanyi muntu bwa kuchakala nya muntu akola bulichimu kwegamba na ye Nse mkutebeleza okwange. Nsubira siye ye. Pinto wabu venta soa chupata na atunde. Taka na atundi ya mama. Tasobola chikola. Tunonyeleze bantu bala ranyaba ama taka baba ya ye. Obatu gena mlandzi. Tumanye tupata information ya tumanye vudichimwe chikipi kwa atako vyo na. Neka timama ne wamu kwa nugu aveo. Sikulimba si chabu funanyi ziwecho katufena fena wana tulieno tutude. Te wali mbutufa asobola gena na jayo mama. Chitufu katingawe tuchitegedeko. Atende shira bamwe muzibo bwacho fetu batutandika. Saba kumfunira yo kachikamere oba kachayi oba chokunywa chonna njale numa sina chenali de kampita abane bakuletere chokunywa nechokunywa mba wansi kwogera ko ne siza badde nga mugamba nzije mbeere wano nga abantu abalala ne siza aganye era bwe mugambye
okubeera wo wansi wakiri mbeere wali nangamba agenda kundeetera poliisi nafuna kubeereddewo bajja n'osaba omulimu nafuna nafuna nesenga saayogera ne Siza teyandikukuwadde ne nafuna mbadde nkusaba oyogereko ne Siza yogerako ne Siza nafuna anzikirize mbeere wano nkwegayiridde mukazi munnange nogerako naye sina wakugenda wa safari wagaali ndimbadde nkusaba tekanjogerako naye kasasi muyonjirina wana abakkiriza ngenda kukubira nkakasa ngenda kwogera naye nkukubira ojje nkwegayiridde nafuna yogera naye wakiri ansikiriza embeera biyumba byawansi eyo nyamba nyamba nafuna byoyogedde binkutteko nnyo ng'omukazi ne bw'oŋŋamba nti oyogedde naye nga muli eri wansi n'atakukkiriza kujja eno ate bwanaakusanga eno kigenda kulabika bubi kati mbadde nkusaba ngenda kwogera naye ngenda mukkirizisa osobole okudda otunda bana yasiza nnyo nafuna yasenge ogubadde gwe kyendabye waggulu adde sikisuubira okimanyi nsanza nti nafuna ne anti siriki nga batudde eri bali mu mboozi bali mukwano ogw'ekimemmette beewa obufuba ne neebuuza ne ŋŋamba bali abantu omukwano baagujja kwaliwo kyebyeko okubanga lye tumaze wano ng'abantu abo badda wali ne baseka gwe ebyogera bya ddala akimayira nnyinza okulimba abantu bali eri banyumya okufaako obufi kubanga lye mbadde wesibalabangako musanyu nga lya leero bulijjo bamikwano nga batubuza tekisoboka nnyabo kubanga mbaddewo nga nti siriki tanjagalirako ddala era nga nkyojja nanti nafuna waabadde nga naye tamwagalira ddala kati omukwano gwe weebuuze bagujjeewa ng'ono yabba n'ebbaawe gemuli woba olabuuza ki ekiriwa ekituufu kiri nti byewuunyisa naye nze mukulaba okwange Siza alina okimanyako kino kituufu amanyi ebigenda mu maaso tufu alina obimanya kubanga tomanyi bayinza okuba nga balina mu lukwe lwakola kirwakumutta nga bulijjo beebuzaabuza si ba mukwano okitegeera tulina omumugamba wabula kyo mubutuufu tumugambe naye lwankuba munnange kigenda kunkola bubi kubanga ebintu ebyo sigenda kumanya wa gye bigenda kukkira lwaki mayira ngenda kufa ani agenda okukutta kayate olaba nawe gwenyininyinayo gwenyumiza nawe ogenda kufa nawe ogenda kufa mayira ani agenda okutta ataata madam fuluma sifuluma njebaleko sokale nyama nawe njebaleko kale kati sonko mbadde njagala kunyamba ompeeko ku bisumuluzo byemu ku zino ennyumba zitandaba kuggwa ngira mbeerako omwo nindireko awo Siza okira olinda ku Siza anti waggulu eri sikkirizibwa kubeerayo anti kati mwama tekigenda kusoboka ate lwaki mba nenya amateeka gawa nange songo maama ovunanyizibwa obusinzi tebuli ku nze ekyamazima bajja kunvunana bajja kulowooza bulijjo nkukusa abantu ne mbaleeta mu nnyumba ezo ne babeeramu nze kati ekiri wano obuvunanyizibwa bwennyina wano buli obuvunanyizibwa obwo ku nnyumba za wano yene ennyumba eyange
era kati mpozi ngenda kukwatibwa ekisa nkukkiriza ogera obeerako muno paka Siza bw'anajja kale neeyanziza nnyo esonga kale yingibi.